Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni avuddeyo n'ayogera ku nfa ya Speaker Right Honorable Jacob Oulanya. Jeno Museveni avuddeyo n'agamba nti 20th March 2022 navaayo n'agamba nti country men and country women n'agamba nti yenga ye it is with a lot of sadness nti avuddeyo okubanga alangirira okufa kwa Speaker Jacob Oulanya owa Parliament. Navayo na gamba nti I got the information of this sad news. Amawulire gano amabi yagafunye olunaku olwaleero ku saawa 4 n'ekitundu ez'okumakya. Era nga amawulire gano yagafunye eri abantu abagenda mu ggwanga erya Seattle mu okubanga balaba embeera Speaker gy'alimu omuli omukyala Jane Ruth Acheng Nobert Mao n'omukyala Anita Among. Amawulire gano Jeno Museveni yengeri jasobodde okubanga agafuna n'omusawo eyabadde ali ku Speaker Jacob Oulanya. Museveni avuddeyo n'agamba nti Oulanya yali kada mutuufu oba yali kada omulungi n'agamba nti munansonyiwa okulwawo obabikira ki ekyagenze maaso naye nabadde njagala abaana be basooke bonga bo bafune gana amawulire ng'ensi tennagategeera. Era mu mbeera eyo Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni na extending a condolences ze eri family eya Speaker n'abagamba nti may he so rest in eternal peace. Na ye yenga Jeno Museveni agamba nti ono abadde musajja we nnyo era abadde amwagala nnyo ekitenkanika n'agamba nti eggwanga linaamusonyiwa amawulire gano aluddewo ogabawa naye gabadde gayina osooka gayiteko mu family naye ng'ate ffenna atumanyi nti omukulu Speaker ono abamu bagamba olunaku lwesi olunaku abantu bano lwe basitula ne bagenda mu ggwanga erya Seattle abantu bano omuli Jane Ruth Acheng Anita Among Nobert Mao n'omu kuba family member aba Speaker mbolunaku lwe bayimuka ne bagenda side za wali mu America okubaako engeri gye bamulabako Speaker ono. Kigambibwa okuba nti lwe lunaku lwe yali avudde mu bulamu obw'ensi eno okusinziira ku bantu abamu. Naye nga ge mawulire essaawa zino agetolodde social media amawulire agetolodde buli wamu Jeno Museveni avuddeyo n'abanga naye ayogera ku nsonga z'okufa kwa Speaker. Ebana disclosinga kituufu ddala ki Speaker ono kye yafudde kuba bogera kimu yafudde ekirwadde yafudde ebirwadde yafudde biki naye ateri yavuddeyo na report okuva ewabasawo kiddala HS Speaker era nga buli omu yeetaaga okukimanya olw'ensonga nti bangi baali bagamba naddala ab'omunkambi eya National Unity Platform the Speaker ono yaweebwako obutwa so mu mbeera eyo bangi baagala balabe ku report ey'omusawo ki HS Speaker Right Honorable amanyiddwa nga Right Honorable Jacob Oulanya. Era nga nkugamba nti wano tucha kuwa update season na gwebera kumukutu tukuletera amawulire likinga commentinga era o subscribinge.